Katonda ffe omulungi tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi, tukwebaza mukwano gwaffe, tukwebaza Katonda ffe, tukwebaza gwe byonna mu byonna Mukama. Osinga abazadde, osinga abakulembeze, osinga obugagga bw'ensi, obisinga byonna yawe, obisinga byonna yakuwa, obisinga byonna Katonda abeera omulamu. Weebale Mukama ffe Taata okutukuuma, weebale Mukama Taata okutukuuma, okutuyisanga mu ntiisa y'ekiro, okutuyisanga mu bulabe bonna obeerawo emisana. Weebale Kabaka w'Abakabaka gw'atuwonya mu busaale bw'omujoozi, atuwonya mu mafumu g'omujoozi Mukama n'ogamenyaamenya. Oli ngabo yaffe Mukama, byonna kwe bikoma ne bigweri. Oli ngabo yaffe Kabaka w'Abakabaka, byonna kwe bikoma ne biremererwa. Oli kitala kyaffe Katonda ffe ow'amaanyi, oli kitala kyaffe ekizikiriza byonna ebitulumba mu bulamu. Oli kitala kyaffe Mukama, oli kitala kyaffe Kabaka w'Abakabaka ekimalawo byonna ebitujjira Mukama emisana n'ekiro. Oli kitala kyaffe ekizikiriza endwadde, oli kitala kyaffe ekizikiriza amalogo, oli kitala kyaffe ekizikiriza buli ekiva mu bwakabaka bwa Setaani. Oli ngabo yaffe Mukama nge Taata. Weebale Katonda atubeeredde engabo, weebale Katonda atukumye Mukama, weebale Kabaka w'Abakabaka yatuwa akadde bwe kati. Abasajja n'abakazi mwe baviirayo ne bagamba tuyimusa amaaso gaffe okwebaza, ne bagamba tuyimusa emikono gyaffe okwebaza, ne bagamba tuyimusa emyoyo gyaffe okwebaza. Weebale Katonda w'ekisa, weebale Katonda w'amaanyi, weebale engabo yaffe Mukama, weebale kitala kyaffe Taata, weebale lwazi lwaffe, olwazi olw'edda n'edda. Weebale Kabaka w'Abakabaka, weebale Mukama tukusinza, weebale Mukama tukuyimusa, weebale Mukama tukutendereza, weebale Mukama tukugulumiza, weebale Mukama asaanidde ekitiibwa n'amatendo. Weebale Kabaka w'Abakabaka, tukwebaza Mukama ffe Taata, kiddukiro kyaffe Mukama, weebale Katonda ffe, weebale Katonda atutaasa, weebale omubeezi ddala atatwabulira, omubeezi atabula mu kaseera ne bwe Kabaka akulaba nnaku nnyo. Weebale Mukama nge Taata, omubeezi waffe omulungi, Kabaka w'Abakabaka, omubeezi alabirira bamulekwa, omubeezi Mukama alabirira abakyalina bakitaabwe, omubeezi Taata alabirira bannamwandu, Kabaka w'Abakabaka. Weebale Kabaka w'Abakabaka gw'atubeererawo mu buli ngeri yonna, atubeererawo mu buli kigambo kyonna. Ogulumizibwe Mukama ffe Taata, otenderezebwe Kabaka w'Abakabaka. Tukusinza Mukama, tukuyimusa. Ekitiibwa ky'amawanga kyonna kitwale Mukama, ekitiibwa ky'amawanga kyonna kitwale Mukama. Tukuddiza ekitiibwa n'amatendo, twala ekitiibwa n'amatendo Mukama, twala ekitiibwa n'amatendo Kabaka w'Abakabaka, twala ekitiibwa n'amatendo Katonda omulamu, twala ekitiibwa n'amatendo Katonda omwesigwa, twala ekitiibwa n'amatendo Katonda ow'ekisa, twala ekitiibwa n'amatendo Katonda omukulu, twala ekitiibwa n'amatendo Katonda ow'amaanyi. Weebale Mukama ffe, weebale lwazi lwaffe, weebale kitala kyaffe, weebale kigo kyaffe, weebale kiddukiro kyaffe, weebale Katonda oluzzi olw'amazzi ag'obulamu. Weebale Mukama ffe Taata, gwe kuwona kwaffe Mukama, oli Jehova Rafa, Katonda awonya. Weebale Mukama nge Taata, otuwonyezza Mukama agalwadde agazibu, otuwonyezza Mukama mu mbeera yonna enzibu, otuwonyezza Taata mu bulumbaganyo obwa buli ngeri. Tukuwa ekitiibwa n'amatendo Mukama. Weebale Kabaka w'Abakabaka, weebale Katonda omulungi, weebale Mukama. Abawala bakwebaza, abavubuka bakwebaza, Kabaka w'Abakabaka bonna bakwebaza. Weebale Taata ffe omulungi, weebale Taata nannyini kisa, weebale Kabaka w'Abakabaka, kabona asinga bakabona bonna, atulabirira ateebakera atabonguuta. Weebale Mukama nge Taata, akulembera amagenda gaffe n'amadda nga bwe wasuubiza mu Zabbuli 121 nti onookulemberanga amagenda gaffe n'amadda. Weebale Kabaka w'Abakabaka, Katonda wa Isirayiri alabirira Isirayiri, Katonda wa Isirayiri alabirira Isirayiri, Katonda wa Isirayiri alabirira Isirayiri, Katonda wa Yerusaalemi alabirira Yerusaalemi, Katonda wa Yerusaalemi alabirira Yerusaalemi, Katonda wa Yerusaalemi alabirira Yerusaalemi, Katonda w'Abayudaaya bonna alabirira Abayudaaya bonna, Katonda w'Abayudaaya bonna alabirira Abayudaaya bonna, Katonda w'Abayudaaya bonna alabirira Abayudaaya bonna. Weebale Mukama, weebale kutulabirira, weebale Mukama atukuuma. Wa Isirayiri omukisa Mukama, wa Isirayiri omukisa Taata, wa Isirayiri omukisa Mukama, wa Isirayiri omukisa Taata, wa Yerusaalemi omukisa Mukama, wa Yerusaalemi omukisa Taata, wa Yerusaalemi omukisa Mukama, wa Yerusaalemi omukisa Taata, wa Yerusaalemi omukisa Mukama, wa Yerusaalemi omukisa Taata. Kabaka w'Abakabaka, w'Abayudaaya bonna omukisa Mukama, bawa omukisa Kabaka w'Abakabaka, w'Abayudaaya bonna omukisa Mukama, bawa omukisa Taata omwesigwa, w'Abayudaaya bonna omukisa Mukama, bawa omukisa Kabaka w'Abakabaka,
katonda wa Ibrahim, katonda wa Isaka, katonda wa Yakobo, katonda gw'empeereza wa Uganda omukisa mukama, wa Uganda omukisa boda to boda, wa Uganda omukisa masekati ne boda to boda, wa Uganda omukisa masekati ne boda to boda, wa Uganda omukisa masekati ne boda to boda, wa Uganda omukisa mu central mukama, wa Uganda omukisa mu central tata, emirimu gyonna egikolebwawo girabo omukisa, wa Uganda omukisa mu central mukama, emirimu gyonna egikolebwawo mukama girabo omukisa, wa Uganda omukisa mu eastern mukama, emirimu gyonna egikolebwayo girabo omukisa, wa Uganda omukisa mukama nge tata mu eastern Uganda, emirimu gyonna egikolebwayo girabo omukisa, wa Uganda omukisa mukama mu eastern Uganda, emirimu gyonna egikolebwayo girabo omukisa, kabaka wabakabaka wa Uganda omukisa mukama mu northern Uganda, emirimu gyonna egikolebwayo girabo omukisa, wa Uganda omukisa mukama nge tata mu northern Uganda, emirimu gyonna egikolebwa girabo omukisa, wa Uganda kabaka wabakabaka mu northern Uganda, emikisa gyonna mukama ge tata yegatera emirimu gyonna egikolebwayo kabaka wabakabaka wa Uganda omukisa mu northern Uganda mukama, emirimu egikolebwa girabo omukisa, katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo kitange gwenyimira maaso nga mpeereza bulijjo, waŋŋamba nti bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole, wa Western Uganda omukisa mukama, emirimu gyonna egikolebwayo girabo omukisa, wa Western Uganda omukisa tata, emirimu gyonna egikolebwayo girabo omukisa, wa Uganda mukama omukisa, Western Uganda mukama, emirimu gyonna egikolebwayo girabo omukisa, Western Uganda mukama giwo omukisa, kabaka wabakabaka Central giwo omukisa mukama, Eastern giwo omukisa, Northern giwo omukisa, Western giwo omukisa, teeka omukisa go mukama ku bannayuganda mukama abali mu Uganda kabaka wabakabaka abatalina emirimu mukama bakubire kubo bafune emirimu, abalina emirimu tata bakolere ekyamagero emirimu gyabwe gibasasule girabo omukisa mukama, abadde eyinza ofuna promotion tata zanguweko kabaka wabakabaka mu linnya lya mukama Yesu, abaludde nga tebakola magoba batandika okukola magoba, emirimu gisumulukuke, katonda wa Ibrahim, katonda wa Isaka, katonda wa Yakobo, wabannayuganda bannaffe mukama omukisa mukama, abali ebweru wa Uganda, abali mawanga agatwetolodde mukama ge tata, abali mawanga agebunaayira, abali e South Africa bannayuganda bawo omukisa mukama, abali e South Africa bannayuganda bawo omukisa tata, abali e South Africa bannayuganda bawo omukisa mukama, kabaka wabakabaka abali mawanga ga Buwarabu gonna mukama bannayuganda bawo omukisa mukama ge tata, katonda abeera omulamu bannayuganda bonna abali mawanga agebuwarabu mukama obawo omukisa mukama, balwanire entalo tata, bawangulire kabaka wabakabaka, wakana na buli ekibawakanya, soomooza buli ekibasoomooza mu linnya lya mukama Yesu, katonda abeera omulamu tata, bannayuganda bali mawanga ga Buwarabu obawo omukisa mukama, obakole bulungi kabaka wabakabaka, otuukirize ebirooto byabwe, katonda abeera omulamu tata, bannayuganda bali mu Asia, abali mu Australia mukama obawo omukisa kabaka wabakabaka, bannayuganda bali mu Asia, abali mu Australia tata obawo omukisa mukama, bannayuganda bali mu Asia n'abali mu Australia mukama obawo omukisa kabaka wabakabaka, ebirooto byabwe bituukirize, obagulirewo enzigi mukama, okakasa omukisa ku bulamu bwabwe, okakasa omukisa ku mitwe gyabwe, katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, bannayuganda mukama nge tata abali mawanga g'ebulaaya gonna obawo omukisa mukama, obanukulire byonna ebadde bibabuuzibwa, ebadde bibatawaanya, ebibuuzo bye balina, emitawaana gye balina, ojanukule kabaka wabakabaka, oyanukule n'obujulizi mukama, bannayuganda abali ebulaaya obawo omukisa mukama, abali mu Europe yonna obawo omukisa tata, abatalina mirimu obawo emirimu mukama, abalina emitawaana ogijjawo kabaka wabakabaka, ebisoomooza mukama naawe obisoomooze n'amaanyi go, bannayuganda abali ebulaaya obawo omukisa kabaka wabakabaka, ndeeta mukama ge tata, bannayuganda abali mu Amerika obakole bulungi mukama, obawo omukisa tata, ebirooto byabwe bituukirize, bye baagala okulaba nga bituukirira, laba nga bituukirira mukama, bannayuganda bali mu Amerika obalabisa omukisa tata, bannayuganda bali mu Amerika obalabisa omukisa kabaka wabakabaka, bye bakolereyo mukama, bye bakolera kuno okwaffe tata balaba omukisa mu linnya lya mukama Yesu, otuukirize mukama ge tata ebisuubizo n'ebirooto byabwe mu linnya lya mukama Yesu, bannayuganda mukama abali e Canada kabaka wabakabaka obawo omukisa, obalabisa omukisa mukama, obagulirewo enzigi mukama, bannayuganda bali mukama mu mawanga ge Canada obalabisa omukisa, obagulirewo enzigi, obawo emirimu abatagirina, abagirina basasulwe, ebirooto byabwe bituukirire, bye baali baagala okukolera eyo ne bye baali baagala okukolera Uganda mukama labanga bituukirizibwa,
mulinya lya mukama feesu wabeera obujulisi mukama kabaka wabakabaka webale mukama tukwebaza nanyini kisa gwatukuuma amagenda gaffe n'amadda atuyisa mu ntiisa y'ekiro laba ne bukya ku makya bye baakoze byonna mu kiro nga batuluga nga beetolola amayumba nga boogera ebigambo bye baakoledde mu masabo byonna n'obisaanyawo mukama webale kabaka wabakabaka aziba obunya n'aganya bye batusimira mukama akutula emitego n'agatego ge batuteekerawo taata tukwebaza kabaka wabakabaka wulira mukama eddoboozi ery'okwebaza abasajja bakwebaza mukama abakazi bakwebaza taata abawala bakwebaza abavubuka bakwebaza katonda abeera omulamu ssebo abantu bonna bakwebaza abali mu bibuga n'abali mu byalo webale mukama nge taata gwakuuma ab'okubizinga webale kabaka wabakabaka gwakuuma ab'oku nnyanja webale mukama nge taata abakuumira ku mazzi akuuma abasuubulirayo akuuma abavubi tukwebaza mukama katonda w'ekisa ekingi webale mukama nge taata olw'abasajja n'abakazi mukama abatumbula essaala eno mukama ne bagiteeka ku bizindalo waggulu abayina rediyo zaabwe ez'okubitundu naye nga mu ssaawa bwe ziti mukama bakonekitinga soloti ekitundu ne kiweebwa omukisa obawa omukisa mukama n'ekitundu kyonna kiweebwa omukisa kabaka wabakabaka webale mukama nge taata olw'abasajja n'abakazi bonna abaswikinga ku Sota FM mukama nge taata ku bugazi bw'eggwanga lino mukama bonna ne badda ku Sota FM obawa omukisa mukama webale kabaka wabakabaka olw'abasajja n'abakazi mukama abaswikinga ku Soloti TV ku mikutu gyonna ku platform zonna ne badda ku Soloti TV mukama ne badda mu kusaba webale mukama nge taata obawa omukisa awali Soloti TV wonna obanga eri mu ludda wa oba eri mu supermarket oba eri ludda wa oba eri mu nyumba oba eri ku mulimu oba eri mu kampuni oba eri mu ddwaliro oba eri mu kkomera taata omulungi weegulumize kabaka wabakabaka w'omukisa mukama nge taata ababeera ku Salt Media app emitala w'amayanja bawa omukisa mukama ababeera ku Salt Media app mukama abalina commitment eyo mu bulamu bwabwe bateekamu timing nti bateekwa buteekwa mu ssaawa bwe ziti okubanga bali mu maaso ga mukama olw'okuwa mukama ekitiibwa olw'okwebaza mukama olw'okugulumiza mukama ate n'okuleeta ebyetaago byabwe mu maaso go obawa omukisa mukama ababeera ku Salt Media app obawa omukisa mukama ababeera ku YouTube ya Salt mukama bawo omukisa ababeera ku YouTube ya Salt taata balabisa omukisa ababeera ku YouTube ya Salt mukama balabisa omukisa mukama kabaka wabakabaka data wabwoyo mukama okibabalire mukama basobola okujjamu ekyomuyiika ekisuukundwa ekyomuyiika mukama nge taata ababeera ku YouTube ya Salt ababeera ku Facebook ya Salt obawo omukisa mukama kabaka wabakabaka ababeera ku masimu gaabwe abawulirira enjiri ku masimu abamu nga bataddeko earpieces abananga bagitumbudde butumbuzi ng'essimu gya inawo mukama nge taata obayimuse kabaka wabakabaka batwale kuleveddako mukama katonda w'ekisa ekingi abali mu office mukama nga batega kompyuta n'ateekamu n'awuliriza mukama nge taata ne tusaba naye n'abamu baggalawo offices n'agamba kana kaseera kange ne mukama tukwebaza kabaka wabakabaka atuwadde ekisa mukama okuweereza gye bali mukama ababeera mu mayumba mukama nge taata abali mu mayumba nga ruumu eryemu talina bw'ayawula mu prayer room ate wawasula mukama nge taata obagaziriza ensalo bukye ku makya mukama nga balina ekisenge ekinene okusinga kye baali bapangisa ng'ekinene ekyo mukama nga kya prayer room nga balina eby'abaana nga balina ebyabwe ng'abakulu nga balina eddiiro nga balina kyonna kabaka wabakabaka bawa omukisa mukama abatuninga Salt mukama ne tusabira wamu taata ekkanisa n'etaliiko bisenge wagiŋŋamba kabaka wabakabaka waŋŋamba emyaka 20 egiyise n'oŋŋamba nti ogenda kutuwa ekkanisa etaliko bisenge kabaka wabakabaka yeno mukama nge taata eri ku Salt Media nga kontinenti zonna kweziri obalabisa omukisa mukama ababeera mu office gaabwe obalabisa omukisa taata ababeera ku boda zaabwe obalabisa omukisa mukama ababeera mu taxi zaabwe obalabisa omukisa taata ababeerawo ku stage mukama webavugira tipa bavugira fuso naye nga batumbula obalabisa omukisa taata ababeera mu galaji ez'enjawulo mukama gye bakanikira naye nga batumbudde obalabisa omukisa mukama aba restaurant taata obalabisa omukisa kabaka wabakabaka abakuŋŋaana mu kaseera akalungi bwe kati maaso go obalabisa omukisa mukama aba restaurant aba galaji mukama aba kiosk mukama aba supermarket taata aba amalwaliro kabaka wabakabaka obalabisa omukisa mukama
obalabisa omukisa mukama obalabisa omukisa boda boda obalabisa omukisa abatembeeyi olinga atambuza ebintu bye naye ng'atumbudde akasimu ataddeko sooti kabaka wabakabaka obalabisa omukisa mukama bamakanika mukama abateekawo tv abateekawo sort fm ne batumbula naye nga uwe akanikira wakwerawo repairs obalabisa omukisa mukama ng'etaata abatunzi b'amawulire ku makubo obalabisa omukisa mukama abakubi b'eddagala ly'engatto obalabisa omukisa mukama ng'etaata abantu bonna kabaka kabaka bokuŋŋaanyiza mukama mu kaseera kano mukama abalamuzi balooya ababazi b'ebitabo faamu ez'enjawulo mukama ng'etaata webatumbula sort fm kabaka wabakabaka webabeera ku sort tv obalabisa omukisa mukama ng'etaata kubanga sinze ayi mukama naye erinnya lyo liriba ligulumizibwa gwe wasala amagezi mukama aganaatuukanga ku bantu bo gwe wasala amagezi mukama aganaatuusanga essaawa bweti mu bantu bo kabaka wabakabaka obalabisa omukisa mukama ng'etaata katonda w'ekisa ekingi abali mu butale obalabisa omukisa mukama abali ku midaala obalabisa omukisa mukama ng'etaata ab'obutale mukama abatunda ebyokulya abatunda ebirime abatunda mukama ng'etaata ebikalu obalabisa omukisa kabaka wabakabaka mu bifo byonna ebyenjawulo mukama mu ggwanga lino mukama ng'etaata webabeera batumbulidde mukama obalabisa omukisa mukama abatumbula nga balina abalwadde ab'omu klinika ez'enjawulo mukama ab'omu hospitals mukama ab'omu bifo byonna mukama kabaka wabakabaka wabeerewo mukama ng'etaata okudda obujja eri abo abali makomera mukama ng'etaata wabeerewo okusumulwa kabaka wabakabaka kwebaza mukama ng'etaata obalabisa omukisa yesaala yange mukama nti obalabisa omukisa taata abali mu saluni ez'enjawulo abali mu botiiki ez'enjawulo abatunda cosmetics abatunda obuviiri abakola mukama ng'etaata ku bakyala abakola ku baami ku bugazi bw'enseno mukama wonna wabali kabaka wabakabaka obalabisa omukisa mukama ng'etaata nsumula omukisa nyambako gwe tusaba naawe sumula omukisa tusumula omukisa tusumula omukisa tusumula omukisa tusumula omukisa tusumula omukisa wabeerewo obujulizi mukama akole ebyekisa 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 wabeerewo obujulizi mugambe mukama ndabisa omukisa mugambe mukama ndabisa omukisa mugambe mukama ndabisa omukisa ndabisa omukisa akulabisa omukisa mu projekiti zo akulabisa omukisa mu kuyayanako akulabisa omukisa ebirooto byo mukama abituukirize akulabisa omukisa mu vision yo akulabisa omukisa kabaka wabakabaka taata omulungi ow'ekisa waliwo abasitudde ebintu byabwe nga bagamba otulabisa omukisa waliwo abasitudde mukama proposal zaabwe nga bagamba otulabisa omukisa waliwo abasitudde taata ebintu byabwe nga bagamba mukama otulabisa omukisa kabaka wabakabaka obalabisa omukisa taata obalabisa omukisa mukama abaali bakolimirwa obalabisa omukisa abaali bayogerwa akalimi akabi obalabisa omukisa be baali balamirizako ebigambo ebikyamu obalabisa omukisa be baali balamirizako okulemererwa obalabisa omukisa be baali balamirizako okwononebwa obulamu obalabisa omukisa kabaka wabakabaka n'omukono gwo ogw'amaanyi mukama obanunule abadde beekyaye obanunule abadde bakooye obulamu obanunule abadde bawulira ngo obulamu tebukyagasa nga baagala kunywa bunyimwenge paka lebalifa nga baagala kwenda bwezi paka lebalifa nga baagala kukola bitagasa obulamu bwabwe nga babuwaddeyo okubanga buli lunaku babupakiramu obutwa obanunule mukama ng'etaata obatamye byonna badde bagenzeemu obagaza obulamu bwabwe mukama obatamye byonna badde bagenzeemu obagaza obulamu bwabwe taata obatamye byonna bye badde bagenzeemu obagaza obulamu bwabwe katonda abandaga abadde bakooye obulamu ng'osazeewo okunywa bunyimwenge osazeewo okwebakana buli kyosanze kyonna osazeewo okwononeka bwononesi njogera ng'omusajja wa katonda amaanyi ga katonda omulamu gakununulayo amaanyi ga mukama gakununulayo ayagala abantu be bonna ayagala abantu be bonna bayibuli egamba talina ssanyu lyonna lyasanyukira kufa kwa muntu mu linnya lya mukama waffe Yesu nangirira eri oyo abadde alemereddwa nangirira eri oyo abadde akooye nangirira eri oyo abadde yeetamiddwa nangirira eri oyo abadde aweddemu amaanyi nangirira eri oyo abadde agamba obulamu tebukyalina mugaso nangirira eri oyo abadde yeetamiddwa mu linnya lya mukama waffe Yesu katonda akutikuleko ekibadde kikulemesa katonda akutikuleko ekibadde kikwambadde akikwambululeko mu linnya lya mukama waffe Yesu bayibuli etugamba mu Matayo 11 onyulula 28 nti mujjajja ndi mmwe n'abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza kabaka w'abakabaka nange mbaleeta mu maaso g'omukama abakooye bannyanaze abakooye baganda bange abakooye mikwano gyange abakooye kabaka w'abakabaka mbaleeta mu mikono gy'omukama batikule mukama
bagyeko okwekyawa, bagyeko okwetamwa, bagyeko mukamange taata, bagyeko stress mukama, bagyeko depression taata, bagyeko pressure, bagyeko mukamange taata, bagirewo ensozi mukama ezibadde zibalemeseza, bagirewo ensozi mukama ezibadde zibeekyayisiza, bagirewo ensozi mukama ezibadde zibeetamiza, bagirewo mukamange taata ebadde bibakalubiriza obulamu, bagirewo mukamange taata. Bayibuli eyogera mu kigambo kyo mukama mu Yobu essula ey'omwenda olunyiri olwokutaano, Bayibuli eyogera mukamange taata nti ojjula ensozi ne zitamanya, bw'ozivunisa obusungu bwo kabaka w'abakabaka wonna omuntu oyo waali omulemeza ku mutima gwange, nange musabira mukama omugirewo olusozi, mugirewo olusozi kabaka, mugirewo olusozi taata olubadde lumu ekyayisiza obulamu ng'alaba asaana kukomaawo. Embeera yo gy'oyitamu siteteekwa kubanga y'enkomerero, embeera gy'oyitamu teteekwa kubanga y'enkomerero. Emabega w'embeera yo waliwo obujulizi, emabega w'okugumiikiriza waliwo obujulizi, emabega w'embeera gy'oyitamu waliwo obujulizi. Nsaba Katonda omulamu gwali eyongera eno esaala yokka gy'obadde olinda mu bulamu bwo, Katonda akukolere. Ayogedde mu kitabo kya Yobu essula ey'omwenda olunyiri olwokutaano nti ajjulula ensozi ne zitamanya, bw'azivunisa obusungu bwe na buli lusozi lwonna olubadde mu maaso go. Gwali e Bulaaya, gwali mu mawanga g'ebweru, gwali mu nsi yonna, gwali mu Uganda, gwali mu kibuga, gwali mu kyalo, gwali buli wantu wonna abadde yeetamiddwa, abadde akooye, abadde azitowereddwa, akugirewo ensozi mukama, akugirewo ensozi. Labanga nazo zibadde zirowooza ndi ziwangudde. Omulaba ali emabega w'ensozi eziri maaso go abadde alowooza nti awangudde kubanga asobola okulaba nti olabika kati ogenda kwetta. Tewetta, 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 tokiddamu nakirowoozaako. Katonda ajjula ensozi, ajjula ensozi, ajjula ensozi mukama azisuula mu nsenyi enkalu, ajjula ensozi mukama azisuula mu nnyanja, ajjula ensozi mukama azisuula mu nsenyi enkalu, ajjula ensozi mukama azisuula mu nnyanja, ajjula ensozi mukama azisuula mu nsenyi enkalu, ajjula ensozi mukama azijule, azijule musajja gw'otooledde embe lyo, azijule, azijule mukazi gw'otooledde embe lyo, azijule, azijule muwala gw'otooledde embe lyo, azijule. Obusibe bwonna obadde mu bulamu bwo mbulagira okuta, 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 obusibe bwonna obadde mu bulamu bwo mbulagira okuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekyakwata emikono gyo, ekyakwata amagulu go, ekyakwata ebigere, ekyakwata obwongo kisumulukuke, kisumulukuke mu linnya lya Yesu. Amaanyi gakiyinge, amaanyi ga Mukama gakizitoowerere, amaanyi ga Mukama gakisuukeko. Labanga kikutuka, labanga kikutuka, amaanyi ga Mukama gakiyinge, amaanyi ga Mukama gakisuukeko, kikutuke. Ekyakwata ebibyo byonna nkiragira okuta, ekyakwata ebibyo byonna nkiragira okuta, ekyakwata ebibyo byonna nkiragira okuta, ekyakwata ebibyo byonna nkiragira okuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kabaka w'abakabaka kwegaridde Mukama wange taata wabeerewo obubonero Mukama obw'enkukunala, obubonero Mukama wange taata obuteegaanika obulaga nti bikutuse. Omukazi gwe tusaba naye muweeyo akamonero Mukama, omusajja gwe tusaba naye muweeyo akamonero taata, omuvubuka gwe tusaba naye muweeyo akamonero Mukama, omuwala gwe tusaba naye muweeyo akamonero taata. Wabeerewo akamonero akateegaanika akalaga nti byakutuse, wabeerewo akamonero Mukama wange taata. Simanyi kyogenda kukola naye nangirayo ekyamagero ekiraga nti obulamu bukomyewo, ekyamagero Mukama ekiraga nti emikisa gikomyewo, ekyamagero taata ekiraga nti omuntu oyo azzeemu najjukirwa, alabye ekisa mu maaso go. Kabaka w'abakabaka leka abaana bo Mukama balaba ekisa mu maaso go. Kabaka w'abakabaka leka abaana bo taata balaba ekisa mu maaso go. Okoleyo obubonero Mukama, kolayo obubonero taata obuteegaanika, kolayo obubonero Mukama obuteegaanika, kolayo ebyamagero taata ebiteegaanika, kolayo ebyamagero Mukama mu kibuga ne mu kyalo, kolayo ebyamagero Mukama mu mawofiisi ne mu butale, kolayo ebyamagero taata eri buli musajja na buli mukazi yenna Mukama abadde aga nti biganye sikyalina kyenninda ku nsi. Mukama muweeyo second chance taata, muweeyo second chance Mukama, wabeerewo obujulizi Mukama, muweeyo second chance Mukama, wabeerewo obujulizi taata, muweeyo second chance Mukama, wabeerewo obujulizi. Kabaka w'abakabaka, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo, kutulenkwe Mukama wange taata, kutulenkwe kabaka w'abakabaka, wakiri wabeerewo akamonero akalaga nti abadde
abakola enkwe zakuteba nanyinizo Bible yatugamba mu kitabo kya Yobu esura ey'okutaano olwe 12 n'olwe 13 ntotte enkwe z'abagerengetanya emikono gyabwe n'otogiganya kutuukiriza bye batandise era oyogera mu kigambo kyo gy'okwasa abagezigezi enkwe zaabwe Mukama wange taata emitego gyonna egitegeddwa olw'omukazi oyo emitego gyonna egitegeddwa olw'omusajja oyo emitego gyonna egitegeddwa olw'omuvubuka oyo emitego gyonna egitegeddwa olw'omuwala oyo Mukama emitego gyonna egibadde gitegeddwa taata gikutule Mukama gikwate bannannyini gyo gikutule taata gikutule Mukama wange taata obunnya bwonna buzibe Mukama obadde busimiddwa abaana bo kabaka w'abakabaka n'omukono gwo ogw'amaanyi nunula abaana bo Mukama n'omukono gwo ogw'amaanyi nunula abaana bo taata n'omukono gwo ogw'amaanyi nunula abakwesiga Mukama n'omukono gwo ogw'amaanyi nunula abakukkiriza n'omukono gwo ogw'amaanyi nunula abasabi taata n'omukono gwo ogw'amaanyi nunula abeegayirizi n'omukono gwo ogw'amaanyi nunula abakukabirira sangula amaziga gaabwe Mukama sangula amaziga gaabwe taata abakukabirira Mukama sangula amaziga gaabwe Mukama abakukabirira taata sangula amaziga gaabwe Mukama abakukabirira kabaka w'abakabaka sangula amaziga gaabwe Mukama abakukabirira Katonda omwesigwa sangula amaziga gaabwe Mukama kwegayirira Katonda w'ekisa abakukabirira kabaka w'abakabaka sangula amaziga gaabwe Mukama abakukabirira sangula amaziga gaabwe taata leka wabeerewo obujulizi Mukama leka walabeewo ekisa Mukama ekisa kyo kabaka w'abakabaka kyegatte n'abasajja n'abakazi kowola ekisa kya Mukama kowola ekisa kya Mukama eri obulamu bwo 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 kowola ekisa kya Katonda eri obulamu bwo kowola ekisa kya Mukama eri obulamu bwo kowola ekisa kya Mukama kowola ekisa kya Mukama mugambe Mukama onsaasire kabaka w'abakabaka mugambe Mukama onsaasire leka ndabe ekisa kyo n'okusaasirako Mukama leka ndabe ekisa kyo n'okusaasirako taata leka ndabe ekisa kyo n'okusaasirako Mukama leka ndabe ekisa kyo n'okusaasirako Mukama akulaga ekisa kye n'okusaasira kwe akulaga ekisa kye n'okusaasira kwe Mukama mugambe kabaka w'abakabaka nyaniriza ekisa kyo n'okusaasira kwo gyendi nyaniriza ekisa kyo n'okusaasira kwo gyendi Mukama nyaniriza ekisa kyo n'okusaasira kwo gyendi nyaniriza ekisa kyo Mukama n'okusaasira kwo gyendi nyaniriza ekisa kyo n'okusaasira kwayi Mukama nyaniriza ekisa kyo n'okusaasira kwo gyendi nyaniriza ekisa kyo Mukama n'okusaasira kwo nyaniriza ekisa kyo n'okusaasira kwayi Mukama nyaniriza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe yaniza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe ali ku Soloti FM yaniza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe ali ku Soloti TV yaniza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe ali ku Soloti Media App yaniza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe ali ku YouTube ya Soloti yaniza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe ali ku Soloti ali ku Facebook ya Soloti yaniza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe yaniza ekisa kya Mukama nsaba kikutuukeko abange toli wala n'ekisa kya Mukama mukwano toli wala n'okusaasira kwa Katonda abange toli wala n'ekisa kya Mukama mukwano toli wala n'okusaasira kwa Katonda oba oli mu kyalo oba oli mu kkomero oba oli mu ddwaliro oba oli mu supermarket oba oli mu katale oba oli mu dduuka oba oli luddawa oba oli waka oba oli ku ndiri oba oli mu prayer room oba oli mu living room oba oli mu compound yandiza ekisa kya Mukama yandiza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe byokola byonna bikole naye yatula ebigambo bino mugambe Mukama yandiza ekisa kyo n'okusaasira kwo ali ku site ali ku boda ali mu taxi ali mu kuvuga abasaabaze mwenna buli omu mu mutima gwe obanga osobola n'okwatula yandiza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe yandiza ekisa kya Katonda yandiza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe yandiza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe kwegaliridde mukwano wonna woosabira yandiza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe abali mu hardware abali mu spare abali mu garage abali buli wantu wonna yandiza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe yandiza ekisa kya Katonda n'okusaasira kwe yandiza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe Dawudi yamanya nnyo Mukama kyava ayogera mu Zabuli 23 onyo olusembayo n'aga nti mazima ddala obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange abange tolina gy'olaga nga toliko obulungi bwa Mukama na kisa ndagamba mazima ddala obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange nange naatulanga mu nyumba ya Mukama yaniriza obulungi bwa Mukama n'ekisa yaniriza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe yaniriza obulungi bwa Mukama yaniriza obulungi bwa Katonda omulamu yaniriza obulungi bwa Mukama mugambe kabaka w'abakabaka omwaka guno Mukama wange taata nsaba mmaleko naawe Mukama
yaniriza obulungi bwa Mukama, yaniriza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe, yaniriza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe. Akuviireyo sizoni agikuteeke mu ngalo, akuviireyo Mukama sizoni agikuteeke mu ngalo, akuviireyo kabaka w'abakabaka sizoni agikuteeke mu ngalo, akuviireyo Mukama omwesigwa sizoni agikuteeke mu ngalo. Yaniriza amafuta agafuna mu sizoni eno, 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 yaniriza Mukama, yaniriza Mukama. Mugambe njagala nkole naawe, onkuumye Mukama nge taata, onkuumye okuva emyezi egy'obuzibu we gyatandikira okutuusa olunaku olwaleero Mukama. Bangi abagenze basenkaaba, bangi abali emagombe, naye Mukama nge taata nkyayimiridde, nyimiridde olw'ekisa kyo Mukama. Yaniriza ekisa kyo n'amafuta agafuna mu sizoni eno, yaniriza ekisa kya Mukama n'amafuta agafuna mu sizoni eno, yaniriza ekisa kya Mukama n'amafuta agafuna mu sizoni eno. Togayalira Sara gye tulimu abooluganda, togayalira Sara gye tulimu abooluganda, togayalira Sara gye tulimu abooluganda, togayalira Sara gye tulimu abooluganda. Yaniriza ekisa kya Mukama, yaniriza obulungi bwa Mukama, yaniriza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe, yaniriza obulungi bwa Mukama, yaniriza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe. Ebyo bikola mu bulamu bwennyini, n'osumulwa okuva ku bwezinge bw'oluviiriwo paka mu ntobo z'ebigere ebyo, n'otambula ng'olina amaanyi, n'otambula n'okola ebitambula. Yaniriza ekisa kya Mukama n'okusaasira kwe. Mugambe Mukama nteekako ekisa nkole emitambula, mugambe Mukama nteekako ekisa nkole ebitambula, mugambe Kabaka w'abakabaka nteekako ekisa nkole ebitambula. Mwegayirire, mwegayirire Katonda omulamu, mwegayirire Mukama yeyeegayirirwa, yafuukamirirwa. Obanga wooli osobola ofuukamira, imusa emikono gyo ng'ofuukamidde, mugambe Mukama nteekako ekisa nkole ebitambula. Mwegayirire Kabaka w'abakabaka, mugambe Mukama nteekako ekisa nkole ebitambula. Ayi Mukama, mwegayirire Katonda w'ekisa, mwegayirire Katonda omulamu, mugamba ayi Mukama nteekako ekisa nkole ebitambula. Mwegayirire Kabaka w'abakabaka, byonna by'osaako emikono gyo biraba omukisa, byonna by'osaako emikono gyo biraba omukisa. Ebibatu byo Katonda bijjuza omukisa, ebibatu byo Katonda bifukeeko amafuta, ebibatu byo Katonda bijjuza omukisa, ebibatu byo Katonda bifukeeko amafuta, ebibatu byo Katonda bijjuza omukisa, ebibatu byo Katonda bifukeeko amafuta. Mugambe Mukama nzijjuza amafuta nkole ebitambula, nzijjuza ekisa nkole ebitambula, nzijjuza okusaasira nkole ebitambula, nzijjuza amafuta nkole ebitambula, nzijjuza ekisa Mukama nkole ebitambula. Musabe Kabaka w'abakabaka abooluganda, sabira ddala mu linnya lya Yesu. Ogenda kulaba enjawulo. Bangi abalina obujulizi, naawe akugatte ku balina obujulizi. Sabira emikono gyo, sabira emikono gyo, sabira emikono gyo, sabira emikono gyo. Bw'okwata ku kintu ne bwe kibanga abalala kyabalema, gw'okitambuze. Sabira emikono gyo Kabaka w'abakabaka, emikono gy'abaana b'Omukama gyambaza amaanyi go, emikono gy'abaana bo taata gyambaza amaanyi go, emikono gy'abaana b'Omukama gyambaza amaanyi go, emikono gy'abatabani bo gyambaza amaanyi go, emikono gy'abawala bo gyambaza amaanyi go. Katonda akwambaza amaanyi, akwambaza amaanyi Mukama. Yaniriza omwoyo akola amagoba, yaniriza omwoyo akola nga bifuna, yaniriza omwoyo akola nga bifuna, yaniriza omwoyo. Abooluganda buli kintu kyonna kibaako amaanyi ge bayita ag'omwoyo. Bw'oba tolina mwoyo omubi kukulemesa, oba olina omwoyo omulungi okuteeka mu buwanguzi, yaniriza omwoyo wa Mukama akola amagoba, yaniriza omwoyo wa Katonda akola amagoba. Sizoni eno yiyo, eno sizoni yiyo, eno sizoni yiyo mwanyinaze, eno sizoni yiyo muganda wange. Ne bw'oba tonnabaako na kye watandise, Katonda akutemera ekkubo. Yaniriza omwoyo wa Mukama akola amagoba, yaniriza omwoyo wa Katonda akola amagoba, yaniriza omwoyo wa Mukama akola amagoba. Mwanirize mu linnya lya Yesu, mwanirize, mwanirize mu linnya lya Yesu, mwanirize omwoyo wa Mukama akola amagoba, mwanirize, mwanirize Kabaka w'abakabaka, mwanirize omwoyo wa Katonda akola amagoba. Yaniriza omwoyo w'okufuna, bakuteeke mu bafunyi, yaniriza omwoyo w'okufuna, bakuteeke mu bafunyi, yaniriza omwoyo w'obwakiiva, yaniriza omwoyo w'obwakiiva, yaniriza omwoyo w'obwakiiva. Katonda akufukeeko omwoyo we, obeera omukuba akiiva. Sabira ddala, sabira ddala, sabira ddala mu linnya lya Yesu, sabira ddala, sabira ddala mu linnya lya Yesu. Saba omwoyo gw'obwakiiva, saba mulimi olukwanguyira, togayalira ddakiika gye tulina. Saba mulimi olukwanguyira, saba mulimi olukwanguyira, saba amafuta ag'okwakiivinga, saba amafuta ag'okwakiivinga.
oba okola mirimu gy'abakama abo obeera achieva oba okola mirimu gyo obeera achieva olina tageti ezitali zimu obeera achieva saba Katonda abeera omulamu mugambe Mukama nfuukaako amafuta to achieve nfuukaako amafuta okubaako byenkwasa nfuukaako amafuta agago okukwasa nfuukaako amafuta agago okwachivinga sabira ddala amafuta saba amafuta akubeera achieva abange osobola okubeera achieva ng'osinzidde mu kibanda kyekyo ekyamanda osobola okubeera achieva ng'osinzidde awo w'osusiza ebirime ng'osobola okubeera achieva ng'osinzidde awo nyini ku mudaala ku dduuka lyo ng'osinzidde awo ku lokapu osobola okubeera achieva ng'osinzidde awo mu saluuni osobola okubeera achieva ng'osinzidde awo mu botiiki osobola okubeera achieva ng'osinzidde awo mu kutunga engoye ku kyalaani osobola okubeera achieva ng'osinzidde awo mu kutunga engoye ez'abagole osobola okubeera achieva ng'okola keeke osobola okubeera achieva ng'oli event manager osobola okubeera achieva saba Katonda nga bali omulamu kyonna kyoteekako emikono kiraba omukisa ndabye ababoodabooda abalina amayumba g'abapangisa nga bakoze bukozi ndabye ababoodabooda nga yagisigalako obusigazi naye nga yagula dda emmotoka ng'alina emmotoka esomba ebintu Katonda akuteekeko ekisa ekyo ekyokubeera achieva ne mu mulimu gwobanyooma ne mu mulimu gwobajerega ne mu mulimu gwobajerega saba Katonda akufukako amafuta ag'okubeera achieva saba mu linnya lya Mukama waffe Yesu saba mu linnya lya Yesu saba mu linnya lya Mukama waffe Yesu obeera achieva obeera achieva obeera achieva obeere mufunyi obeere omwe kubakulaakulana saba amafuta ag'okulaakulana saba amafuta ag'okulaakulana saba amafuta ag'okulaakulana saba amafuta ag'okweyongera saba amafuta agava mu ekyo ekyokuba nga olina independence yo saba amafuta agava mu ekyo ekyokuba nga olina eddembe lyo wakati mu ddembe lyo obeere nga byolowoozaako biyitamu wakati mu ddembe lyo obeere nga byolowoozaako bitambula wakati mu ddembe lyo obeere nga byolowoozaako bivaamu bulungi wakati mu ddembe lyo obeere nga byolowoozaako biraba omukisa wakati mu ddembe lyo obeere nga byossaako emikono gyo biyitamu wakati mu ddembe lyo olabe nga byolowooza bivaayo Katonda akuteekeko ekisa akuteekeko ekisa Mukama akugateeka abagenda kuyamba akugateeka abagenda okuyamba obulamu bwo akugateeka abayamba obulamu akugateeka abayamba obulamu akugateeka abakugattako kisabire ddala Mukama mugambe kabaka w'abakabaka ongateeka abangattako mugambe Mukama ongateeka abangattako mugambe kabaka w'abakabaka akugateeka abakugattako akugateeka abakugattako akugateeka abakugattako akugateeko abakugattako saba divine connections saba divine connections saba divine connections saba divine connections saba amagezi mu linnya lya Yesu amagezi agakola oluvannyuma lw'obadde bikusiba saba amagezi agakola oluvannyuma lw'obadde bikukwata saba amagezi agakola oluvannyuma lw'obadde bikusiba saba amagezi agakola oluvannyuma lw'ebibadde bikukwata saba amagezi agakola oluvannyuma lw'obadde bikusiba saba amagezi agakola oluvannyuma lw'obadde bikukwata saba amagezi mu linnya lya Yesu Mukama akuyiseewo obeere nga atabonaabonako Mukama akuyiseewo obeere nga ataakwatibwako Mukama akuyiseewo obeere nga ataali mu mitawaana na bizibu Mukama akuyiseewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu wabeerewo obujulizi Katonda akola obujulizi yita obujulizi yongera okuyita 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 obujulizi obuve buvanjuba obuve bugwanjuba obuva mambuka obujulizi obuva maserengeta obujulizi obuva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu yita obujulizi obujulizi obw'obulamu bw'abadde abeera ku bulamu obw'amakerenda gokka oli amakerenda n'okusinga mwoli emmere Katonda akuwa obujulizi obw'obulamu Katonda akuwa obujulizi obw'obulamu Katonda akuwa obujulizi obw'obulamu obulamu bwennyini nga nawe obuwulira obulamu bwennyini nga nawe bakujjanjaba babuwulira Katonda akuwa obulamu Mukama akuwa obulamu okuva ku bwezinge bw'oluviiri okutuuka mu ntobo z'ebigere ebyo akuwa obulamu gwali olubuto akuwa obulamu n'oyo ali munda akuwa obulamu obaana abalongo be bali munda akuwa obulamu n'ezzadde lyo akuwa obulamu kabaka w'abakabaka akuwa obulamu Mukama akuwa obulamu n'ezzadde lyo gwali olubuto akuwa obulamu mu linnya lya Yesu gwe Nakawere akuwa obulamu gwe Nakawere n'ezzadde lyo aleeta obugabirizi Mukama mpita obugabirizi mu buli nnyumba mpita obugabirizi mu buli nju mpita obugabirizi mu buli nnyumba mu linnya erisinga amannya gonna
erya mukama Yesu. Katonda akolere, Katonda akubire kubo, Katonda akukulembere, Katonda akusookeyo. Yasuubiza mu Isaaya 5 olunyiriro olwokubiri n'olwokusatu agamba nti laba ndibakulembera ne mbatereereza ebifo ebitali bisende, ne mmenyaamenya ebisibe by'ekikumu, ne ntemaatema ebisibe by'ekyuma, ndibayingiza mu bugagga obadde bukwekeddwa mu kifo ekyekizikiza, ne mulyoka mutegeera nti nze Mukama Katonda mmwe. Ye Katonda akuyita erinnya lyo, kyavaga nti ndikukulembera. Akukikolere mu linnya lya Yesu. Akuterereze ground Mukama mu linnya lya Mukama Yesu. Abadde balowooza ojja kulemererwa, balabe ng'oggusizza olutalo. Abadde balowooza ojja kulemererwa, balabe ng'ogguse n'obuwanguzi. Owangule naawe kirangirira erudde eyo. Owangule gamba mpangule Mukama era mpangule owangule mu linnya lya Yesu. Owangule mu linnya ly'Omunazaalesi. Owangule mu linnya ly'Omwana Katonda omulamu. Owangule mu linnya lya Yesu. Owangule Mukama akuwa obuwanguzi. Abali ku bizinga, abali ku lukalu, abali emitala w'amayanja, Katonda akuwa obuwanguzi. Abali mu mawanga agatwetoolodde, Katonda akuwa obuwanguzi. Abali mwene kanisa etaliko bisenge, Katonda abampeera obuwanguzi. Salt Media, a church without walls. Salt Media, a church away from church. A church that caters for our lunch hours. A church that caters for our Sunday services. A church that caters for our night prayers. A church that efaayo okubanga byonna bitambula bulungi mu linnya lya Mukama Yesu. A church that can never limited by numbers. Tewaliwo ogamba nti 70 oba namba bweti. Church erimu abantu bonna. Church erimu obukadde n'obukadde. Katonda abakole bulungi mu linnya erisinga amanya gonna erya Mukama Yesu Kristo. Fene ntugamba nti amiina. Imuse emikono gyo tusabe sala ya Mukama ffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero. Otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa tukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa naye tukole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Erinnya lya Mukama Yesu lyebazibwe, aweebwe ekitiibwa Mukama. Mbaaniriza nate mu service, mbaaniriza mu mafuta agataliiko kigera, mbaaniriza mu maanyi agataliiko kigera. Abali mu kibuga, abali mu kyalo, abali emitala w'amayanja, abali ku lukalu, abali ku nnyanja, abali ku bizinga, Katonda abakole bulungi, obulungi ddala, ate obutali bupime era obutali butono. Ebintu byonna badde bikutawaanya, Mukama abikoleko. Wadde tumaze okusaba essala ya Mukama ffe, nsaba tweyongere eddakiika emu, Katonda omugambe akole ku kintu ekyo ekibadde ng'ekinene mu maaso go. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama Yesu, tujja mu maaso go kubanga okimbikulire. Abakazi bano n'abasajja balinayo ekintu kye baagala okoleko. Buli omu alinayo kyagamba nti Mukama nkolera ku kino, nkolera ku kino, batandise n'okunjogerera, nkolera ku kino, batandise n'okunjeyereza, nkolera ku kino, batandise n'okunjerega, nkolera ku kino, batandise okunfuula meeting, batandise okunfuula ensonga mu nkiiko zaabwe. Akikolere Mukama, kimugambe kabaka w'abakabaka, kimugambe Mukama, kimugambe Katonda omulamu, kimugambe Katonda omwesigwa, kimugambe Katonda w'ekisa, kimugambe nannyini buyinza, nannyini maanyi, kimugambe Katonda waffe, kimugambe mwannyinaze ekibadde kikuli ku mutima tusabye nesikyogerako, kimugambe musajja gwe muganda wange kibadde kikuli ku mutima tusabye nesikyogerako, kimugambe omulokole naawe atali mulokole, tuloopa wamu wokka, ye Katonda gwe tuloopera, myogerako naye, yogerako ne mugambe Mukama onkolere ku nsonga eno taata. Ensonga eyo gyogereko mu maaso ga Mukama, ensonga eyo gyogereko, ensonga eyo gyogereko, ensonga eyo gyogereko. Abamu osuubiziddwa ebbanga ddene, kuno balina kye baakusuubiza, kyobadde oyagala kyokka Mukama akinyweze, kikwatikeko mu kaseera kano kennyini. Katonda akikole mu linnya lya Yesu, Katonda akikole mu linnya lya Yesu, Katonda akikole mu linnya lya Yesu. Ye Katonda awuliriza abaasoma, ye Katonda awuliriza abataasoma, ye Katonda awuliriza abeeru n'abaddugavu, ye Katonda awuliriza abampi n'abawanvu, ye Katonda awuliriza abatono n'abanene, ye Katonda akebera omutima
kimugambe ng'okijja ku mutima gwo mugambe Mukama kinkolerwe mugambe Mukama kinkolerwe taata mugambe Mukama kinkolerwe kabaka w'abakabaka mugambe Mukama kinkolerwe Mukama bakinkolere taata kibeerewo Mukama kibeerewo nange nsanyuke kibeerewo Mukama nange nkuwere obujulizi kibeerewo mu linnya lya Yesu kibeerewo Katonda akuwa obujulizi bwowa omuntu yana naawuniikirira kibeerewo Katonda akikolere Mukama akikolere kabaka w'abakabaka kibeerewo mu linnya lya Yesu mirako eyo ngikusabira ekubeeko mirako eyo ngikusabira ebeerewo Katonda agikole mu linnya lya Yesu agikole Mukama asobola byonna ayinza byonna agikole mirako eyo akolere mirako eyo Mukama agikolere kabaka w'abakabaka nsaba mu linnya lya Yesu abadde tafunanga ku bujulizi obufune nsaba mu linnya lya Yesu abadde alina obujulizi ng'olugendo lwo lwonna lubadde lwa bujulizi Katonda yakwegirayo Setaani abadde alina bwe yeekiise Katonda mukoone aveewo okifune mu linnya lya Yesu ddamu okisabe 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 kyogere tokooba kukyogera ddamu okisabe ddamu okisabe mu linnya lya Mukama ffe Yesu nkiwadde essaawa busaawa kibeere nga kibaddewo mu linnya lya Yesu nkiwadde essaawa busaawa kibeere nga kibaddewo mu linnya lya Yesu nkiwadde essaawa busaawa kibeere nga kibaddewo mu linnya lya Yesu nkiwadde essaawa busaawa kibeere nga kibaddewo nkiwadde essaawa busaawa kibeere nga kibaddewo mu linnya lya Yesu Katonda nga bali omulamu Katonda nga bali ow'ekisa omulokole n'abatali mulokole Katonda akuteeka obujulizi mu ngalo mu linnya lya Yesu gwabadde agenda okukwatibwa ensonyi omulabe wo yaba akwatibwa ensonyi ngambye gwabadde agenda okukwatibwa ensonyi omulabe wo yaba akwatibwa ensonyi mu linnya erisinga amanya gonna erya Mukama ffe Yesu weebale kabaka w'abakabaka mwebaze mukubire engalo ezimwebaza mugambe Mukama weebale ngenda kujulira mugambe Mukama weebale ngenda kujulira mugambe Mukama weebale ngenda kuwera obujulizi mwebaze kabaka w'abakabaka mwebaze Katonda omulungi mwebaze wonna wooli mwebaze Mukama kigenda kukolerwa naawe abadde takyava mu nnyumba ogenda kufuluma mu linnya lya Yesu naawe abadde takyafuluma mu nnyumba ogenda kufuluma Katonda akikolere mu linnya lya Yesu akikolere abadde tolabika oddemu olabike akuteekeko amafuta mu linnya lya Mukama ffe Yesu njagala okuwayo akaseera kano nange mu ngeri ey'enjawulo okubasabira mwenna abagenda mu banka ne mutwalayo ebiweebwayo byammwe ne mutwalayo eby'ekkumi abagenda mu Centenary Bank ku akaunti ya Prime Ministries International nga weekolamu weka omulimu okuŋŋanya n'ogamba naye ekkanisa yaffe nga beetannaba kuddamu kugenda ku Kanani okuŋŋanya n'ogamba naye omukisa nze ngufunira ku Soroti okuŋŋanya n'ogamba kaŋŋende mpeeyo tithe mu Centenary Bank ku akaunti ya Prime Ministries International oba kampeeyo support oba kampeeyo ekintu kyonna nsaba Katonda akusisinkane mu byetaago byo byonna nsaba Katonda akusisinkane nga bwe weetaaga n'okukirawo mu linnya lya Yesu nsaba Katonda basinkane abeewaayo n'oganize bwe nyinyuka ngendo ba ku ATM wakiri n'embankinga sente ku akaunti ya Prime Ministries International mu Absa Bank mu Centenary Bank oba ogenda mu Absa Bank oba ogenda mu Centenary Bank nengo bankinga oteekayo gino emirimu ne gitambula radio mukaaga ne zibanga zoogera internet yonna gye tukozesa sort media app ebisale byonna ebya satellite n'ebyaki byonna ne tubikolamu Katonda nga bali omulamu nsaba mu linnya lya Yesu omukisa gwammwe ogukatiddwa ogusuukundiddwa ogw'omuyiika ogwo gwe babasituliza mu kifuba naawe nga bw'owaayo ebintu by'ekkumi n'ebiweebwayo n'ogenda mu Centenary Bank n'ogenda mu Absa Bank ku akaunti za House of Prime Ministries International Katonda naye akuviireyo obeera oyingidde mu mirimu gye butereevu nsaba Katonda ayingire emirimu gyammwe butereevu nsaba Katonda ayingire emirimu gyammwe butereevu n'ababadde bakyagayadde abadde bakyekwatakwata ekyo ekikugayaziza era ekikuleetera okwekwatakwata kiba kyagala kukulemesa mukisa nsaba nakyo kikutuke naawe okole ky'oteekeddwa okukola
katonda nga bali omulamu mukasera katono nnyo nga nawe olaba omukisa gwa mukama mu linnya lya mukama feesu kabaka w'abakabaka mbasabira abali mu central abatwala ebimbi 10 n'ebiweebwayo abatwala omukama obayamo bwabwe ne bagenda ku account ya Supreme Ministries International ku bugazi bw'eggwanga nyo mukama ne bateeka sente mu Centenary Bank okibabalire mukama obawo omukisa toganya bubi kujja gye bali abakeera ku makya mukama nge taata ne bagamba nze sigenda kumalako wiiki nga situteeyo bimu byange bya 10 situteeyo bweyambo bange binali ntunda na bitunda nga bagenda mu Abasa Bank ku bugazi bw'eggwanga nyo lyonna mukama obawo omukisa kabaka w'abakabaka obakole bulungi mukama nge taata ebigere bye batambula obibabalire mukama nga batambulira gwe nga batambula okutwalayo ekikyo olw'embeera yonna gye tulimu mukama nge taata naawe mukama bakobo wendula batambule sindika ejje ly'abamalayika okublessinga emikono gyabo abateekayo ebimu bye10 sindika emikono gy'abamalayika sindika mukama nge taata bamalayika abangi mukama okwatirako omusajja oyo sindika bamalayika abangi mukama okwatirako omukazi oyo sindika bamalayika abangi mukama okwatirako omuwala oyo sindika bamalayika abangi mukama okwatirako omuvubuka oyo kabaka w'abakabaka mu linnya lya mukama feesu mbasabira omukisa ogukatiddwa ogusuukundiddwa ogw'omuyiika gw'obasikiriza mu kifuba ngusaba nga guva ku ntobo y'omutima gwange mubadde beesigwa mu kitono mubadde beesigwa newankubadde nga twali muntu abalaba naye katonda abalaba otwalayo ekimu ky'ekumi ky'omu Centenary Bank ku akaunti ya Supreme Ministries International otwalayo ekimu ky'ekumi ky'omu Abasa Bank ku akaunti ya Supreme Ministries International nga tuwali akulabye naye ng'ate okimanyi nti mukama akulabye nsaba katonda oyo aleme kulaba bulabi ng'otwalayo ebimbi 10 byo wabula akulabisa amaaso ag'ekisa akulabisa amaaso ag'ekisa mu buli kintu kyonna wabeerewo ebiwuguka biveewo ng'obeera abadde bikuteebeddemu ogambe naye bino katonda yabijjeewo obadde mwesigwa mu kitono nsaba katonda akuwa ebinene obadde mwesigwa mu bitono nsaba katonda akuwa ebingi obadde mwesigwa mu bitono nsaba katonda akuwa ebinene obadde mwesigwa mu bitono nsaba katonda akuwa ebingi mu linnya lya mukama feesu katonda abasitule abawaayo mu kweyagalira okuva ku ntobo y'omutima gwo n'ogamba nti naye nze ngenda kubeera nga memba mujjuvu awaayo awatalina kulindalindamu ng'otwalayo ku akaunti za Supreme Ministries International mu Abasa Bank obanga ozitwalayo mu Centenary Bank nga ogamba nze sirinda nange nsaba katonda mu linnya lya Yesu omukisa gwo gulemenga okulinda buli kyogamba nti njitunda obeere ng'okitundirawo buli kyogamba nti nkigula waleme okuba wayiza okikulemesa ebirooto byammwe byonna katonda bituukirize mbasabidde omukisa abawa ebimbi 10 mu bank ku akaunti za Supreme Ministries International abakolera mu bitongole abakolera mu bitongole ebitali bimu ebya gavumenti abakolera mu bitongole ebya nakyewa abakolera mu bitongole ebyammwe kubamwe bye mwetandikiddewo abakolera mu bizinesi zammwe abakola emirimu okuva ku mulimu omutini okutuuka ku mulimu omunene katonda abawa omukisa abagulirawo enzigi naffe betukwata ku nsimbi ezo atusobozese okuderivalinga okukola ekyetaagisa nga soroti tezisirika FM nga tezisirika TV nga tesirika mu linnya lya mukama feesu wabeerewo obujulizi mbasabira omukisa ate abagani musumba ebiseera bino byonna ndudde nga siraba soroti dikoda gye nnyina teriiko soroti naye njagala okugula ba DSTV njagala okugula oba Azam njagala okugula oba Zuku njagala oba okugula GoTV naye sinaafuna sente ndabye omukazi azze n'essanyu n'agamba nagenda ku dduuka ne mbagamba namwe temubanga mulinga bali mumpe mangu GoTV ate njagala musooke mu gituning ndabe soroti weeri n'avaayo n'essanyu n'abaana be ne basanyuka nsaba katonda mu linnya lya Yesu nawe katonda akikkolere akugabirire sente ogende ku dduuka olamuze ekisowani kya Azam oba ekya Zuku oba ekya DSTV oba ogule GoTV okomyewo soroti TV mu nnyumba yo katonda akikubalire akuviireyo mu maanyi amangi mu linnya erisinga amanya gonna erinnya lya mukama feesu wabeerewo obujulizi soroti TV ekomewo mu nnyumba soroti TV ekomewo okuyita mu GoTV ekomewo okuyita mu Azam ekomewo okuyita mu Zuku nkisabira abali ewala n'abali okumpi wiiki eno yennyini katonda abeere nga akugabiridde ove mu busibe oba okubanga weegomba n'otosobola kufuna kye weegomba mukama akusumulule wabeerewo obujulizi mukama akole ebyekisa mukama akole ebikulu mukama akole ebyamaanyi mukama akuwa obuwanguzi akuwa obujulizi obunene mu linnya lya mukama feesu ennyumba eddemu essanyu tugende okutuuka mu Sunday service
ng'osobola okuva ku ssaawa nyango oli ku Soloti TV ng'oli mu service n'otobaako kikuyitako mu Bible study mu mukisa gwonna mu night prayer buli lwakutaano tubeera night prayer n'olwokutaano no tulina night prayer ng'eri mu Soloti eri mu Soloti FM Soloti TV mu studios. Katonda akole bulungi. Nkisabira bali mu kibuga, nkisabira bali mu kyalo. Mu linnya lya Mukama Yesu omwana Katonda abeera omulamu. Katonda abankole bulungi era basanyuse. Wabeerewo obujulizi mu bulamu bwammwe mu linnya lya Yesu. Gamba amiina. Nkyalina message enzito ekwatagana ne independence yo gye njagala okudelivaringa. Independence tetwakola mukolo. Twasaba Saara. Saara buli lwesabibwa wabaawo ebitegululwa bw'obanga okola notisi zikole. Saara buli lwesabibwa wabaawo ebitegululwa. Kigambo kya Luganda nnyo. Saara etegulula. Nkyakinoonya mu Luzungu kimbuze. Whenever you make a prayer, there are things that you release. Maybe that is the right statement. Saara buli lwesabibwa wabaawo ebitegululwa. Wabaawo byoteguludde. Kati byoteguludde toyina bw'obifunamu bw'obiganyulwamu nga teweeyongedde kumanya. There is life when you get independence. There is life after bondage. Waliwo obulamu oluvannyuma lw'okubeera mu busibe. Ekyo nakyo kiwandiike. Oyinza okuba nga leero olina by'ostrugglinga nabyo. Ndowooza kye mba njogerako. Waliwo obulamu after struggle. Waliwo obulamu after struggle. There is life after struggle. Weetaaga Katonda. Katonda ffe tumuggyako nga twagala tuwe ebintu twetambulire. Twagala kubeera naye. Period. Twagala kubeera naye. Kati Katonda abeera naawe mu buddu. N'abeera naawe mu independence yo. Ekyo nakyo kiwandiike. God is a God who stays with you when you are oppressed, and is the same God who stays with you when you are free. So, chovola bango oyina ebikunyiga n'owulira ng'obulamu bulinga obuganye naye ate matu n'oyita mu lunaku n'oyita ne mu lunaku oluddako n'oyita ne mu lunaku oluddako. Ensonga eri emu. You are not alone. Toli weka. Akatikitiki oba n'obutawera koyinza okubeera mu wekka tekakuganya kuddamu kusamuka gwa bulamu. Nolwekyo newankubadde ng'olina by'oyitamu newankubadde ng'obonaabona oline Katonda. Ate sisobola kunenya n'akamu n'akatono bw'okaaba n'ogaana Mukama ddala n'ondeka. Kubanga n'omwana we yagamba nti kitange kiki ekikundeseza. Omwana we Yesu yakaaba ng'alaba okulekebwa naye ng'ekituufu kiri nti yali talekeddwa naye embeera ekuulikisa nga asigadde wekka. Embeera ekuulikisa nga asigadde wekka. Awamu yawulira nga yagala missioni waakiri bagimuggyeko n'aga nti obanga kiyinzika ekikompe kino kinzigibweko singa nze bwenjagala. Bayibuli eyogera mu kitabo kya Luka essula ya 22. Luke chapter 22 verse 40 to 46. Luke chapter 22 verse 40 to 46. Luke essula ya 22
olunyiriri olwana okutuuka ku 46 bayibuli egamba bweti awo batuuka awo yatuuka mu kifaawo n'abagamba nti musabe muleme okuyingira mu kukemebwa. Enjiri eri awo mpitirivu. Bw'owulira ng'oyagala kwetuga, oyagala kulisayininga, oyagala kwekyawa, olina ebikemo by'ebintu ebitategerekeka mu bulamu obwo. Eddagala baliyita kusaba. Ekyo kinootinge. Musabe muleme okuyingira mu kukemebwa. Nolwekyo gwe naawe agamba nti musumba nsabira ndekerawo okwagala abawala, nsabira ndekerawo okubanga nesula ku balenzi. Musumba ndabye abantu abalina ebizibu ebitali bimu. Oyinza okulowooza nti omulenzi ye mwenzi, naye bwe guba ng'omwoyo gwayambala muwala mubi muzibu, bonna mbalabye nga bajja ne tusaba Mukama n'abasumulula. N'omuwala n'agamba nti nteekwa buteekwa okunoonya gwe neekwanira. Ebikemo byonna lupuolo yabyo eri emu biyita mu butasaba. Kiwandiike ebikemo byonna lupuolo yabyo eri emu. Obulamu obw'okusaba bwe bukukendeerako, Setaani ng'afuna ekkuba eggazi. Kyova olaba ffe twaga nti mu kifo ky'ogenda tukuŋŋaane nga tuli batono, ng'ate tusobola okubeera we tunaaganyirwa nga tuli bangi, asigadde we tunaaganyirwa nga tuli bangi asinga, kubanga omugaso gw'okusaba muneneko okusinga ofuna kye weetaaga. Okusaba kukuziyiza okukemebwa. Prayer prevents people from temptations. You can write that statement. Prayer prevents people from temptations. Olaba omuntu nga muvubuka muno nga byokola tabikola n'omwegomba, nogane Mukama nange onfulako ddinga oyo. Commit yourself in prayers. Luka essula 22 olwa 40. Awo bwe yatuuka mu kifaawo n'abagamba nti musabe muleme okuyingira mu kukemebwa. Kubanga bw'oba osaba ofuna essuubi ery'ebibyo. Asaba alina essuubi nti ajja kuwasa. Asaba alina essuubi nti ajja kufumbirwa. Asaba alina essuubi okukemebwa kigambo kigazi. Waliwo gwe bategula ne bamutwala mu ssabo afune oluzaalo. Bw'ojja Nabaana yamunona mu ssabo. Okusaba kukuyamba okuziyiza ebikemo. Okusaba kukugaana okutwala essimu y'omuntu mbw'alinga alagajjadde, kubanga naawe obeera okoze oda y'essimu eyiyo. Musabe muleme okuyingira mu kukemebwa. Ekyo tuli kisomula ne tukigaziya. Ye n'abaawukanako ebbanga ng'abakasukibwa ejjinja, n'afukamira n'asaba. Yesu kiyajja okutuyigiriza nti tetuli kulaffe. Independence yonna gye weetaaga si kweyawula kuva ku Katonda. Independence ogyetaaga kweyawula kuva ku myoyo gyonna emibi, obeere ng'odipendinga ku Katonda. Wangi independence gye weetaaga si ya kukujja ku Katonda. Independence weetaaga ya kunywereza mu Katonda, okole ne Katonda. Teweetaaga Setaani. So Yesu n'ayawukana nabo ng'ebbanga wakasukibwa ejjinja, n'afukamira n'asaba. Essala ye egamba etya? Ng'agamba nti Kitange, bw'oyagala nzigyako ekikompe kino, naye singa nze bwe njagala, naye ky'oyagala gwe kikolebwe. Katonda ky'ayagala bwe kiba kikolebwa.
wabeerawo pain. Ekyo kiwandiike. Katonda kyayagala bwe kiba kikolebwa wabeerawo pain. Kyobalaba bw'ayagala ozaale omwana ojja muzaala mu bulumi oba baakulongoosa bulongoosa obulumi tiwewalika. Omuntu oyo omulungi ogenda mufuna kuva mu bulumi oba osindika musindike era ojja kulabanga bulumi weebuli. Nebaza Mukama olw'abo abaayita pain y'okuzaala ne bagiyita ekisa. Wangi sibeerangako mukazi naye abantu bonna bendabye ng'ebisa bibatandise bakaaba bukaabi. Kati ababalaba ne bagandi ebisa bitandise naye yennyini bw'amala okuderivalinga bw'amala okuzaala obujulizi bwabaga nti ebisa byantandika ssaawa abo nga teekawo essaawa z'oyagala ne bikulungula essaawa ezi oba nnya naye ne bwe bimala eddakiika emu era obiwuliramu baabiyita bisa naye nga kye bayise ekisa. It is too painful. Now through your pain you are going to deliver something. God's will causes pain, but it brings joy. Write the statement. God's will causes pain, but it brings joy. When you are in the line of the will of God, you can't avoid pain. Bw'oba mu lukalala bw'oba mu layini ey'okwagala kwa Katonda toyina bwe weewala bulumi. Naye obulumi bwo buleeta essanyu ng'omukazi bw'alumwa ebisanga azaala oluvannyuma n'asanyuka. Osanga omukazi ng'amaze okuzaala ng'alinga ennyanja eteese kubanga walinga tannazaala ng'ebisa bikyamusimbye asiikuuka. Omusala maaso oba oli Cesar oba oli Nyazaala oba oli Doctor oba oli President alina okuvuma asobola okukola kyonna kyayagala naye ng'ekimutawaanya bisa. Bw'amala okuzaala omusanga ali as cool as stable water. Omusanga akkakanye nyina amawulire amalungi kyoyitamu kigenda kuggwa ogenda kukakkana ng'okutta ekyamagero mu ngalo mu linnya lya Mukama Yesu. N'asaba ng'asinda ng'agamba nti kitange Luka 2:2 onyirola namwe 2 ng'agamba nti kitange bw'oyagala nzigyako ekikompe kino naye singa nze bwenjagala naye kyoyagala gwe kikolebwe. Lunyiri lwa amaanyi nnyo lukulu nnyo lunootinge. Always submit to God's will. Always submit to God's will because the results are extremely good. Hewaffe Masaka bagamba ndizikusooka ne zitakuva mabega. Waliwo by'oyitamu buli muntu n'alabanga y'enkomerero kwegamba ennaku ne zikusooka emitawaana ne gibanga gy'oyitamu okutaataaganyizibwa ne kubanga kwe kusooka obuvuyo n'obutabanguko n'ebizibu ne bikubanga bikusooseemu. Naye enkomerero yo nebeera nnungi. Nyina amawulire amalungi eri ababonaabona. Nyina amawulire amalungi eri abatakyasobola kutunula n'oweza eddakiika ng'amaziga tegakuvuddeemu. Katonda agenda kusangula buli ziga mu linnya lya Mukama Yesu. Omwana n'asaba n'agamba nti kitange ekyo njagala okitegeere nti newankubadde ng'osobola okuba mulekwa newankubadde nga kitaawe asobola okuba nga waali ng'afaayo nnyo
ne wankubadde osobola okuba n'ekitaawo nga tafiirayo ddala wadde tulina taata asinga bataata. Yesu byonna bye yakola byali byakutuyigiriza bye tuteekwa okukola. Nobody can take care of you like the Heavenly Father. Tewali ayinza kufaayo eri obulamu bwo okwenkana kitaffe ali mu ggulu. Oyo Bayibuli gweyogerako nti akuma Isirayiri teyeebaka era tabongoota. Akuma bugingo teyeebaka era tabongoota. Akukuuma teyeebaka era tabongoota. Abalabe boolabyeko Katonda yagadde kuwa bujulizi. Ne waliwo bootamanyi nako, waliwo bootalabangako, tomanyi na birowoozo byabwe, naye nga babi nnyo. Naye Mukama butakuganya kubalaba. Adiringa nabo. He is a caring father. Abo boolabyeko biwero. Saagala ogwemu maanyi kubanga gundi akulwanyisa, gundi takwagala, gundi akwogerera, gundi akuwandikako, gundi akutuzaako meeting, gundi ayogera mbakama abo, gundi akutabula na buli muntu yenna. Oyo wamuwangula dda. Yali wakabenje nnyo nga tonaba kumulaba. Ebimu Katonda atukkiriza tubibanye, atukkiriza tubirabe, tusobole okuba n'obujulizi. Enkya Katonda nga amaze okola okwagala kwe, ng'omaze okuyita mu bulumi obwo, ekyamagero nga kizze mu mukono gwo, olinyumirwa n'oga nti bannange nalaba Katonda. Nalaba Katonda nga gundi annemeddeko. Nalaba Katonda nga gundi andoga. Nalaba Katonda nga gundi anjogerera. Nalaba Katonda nga gundi tawumula buli kyakola kyonna nga akola kunsuula. Toyina bw'ogenda kulaba Katonda n'omwawula nga tolabye Setaani bw'akuyigganya. Toyina bw'ogenda kulaba Katonda. Kyenva mbagamba bulijjo nti an enemy revealed is an enemy defeated. Oyo gwe bakugamba nti yalayidde nti tagenda kukakana nga tonayingira mu kinnya ali mu mboozi. Anaakuyingiza mu kinnya gy'alayirira tomanyiyo. Era kubanga gwe tomanyiyo Katonda yamanyiyo. Katonda yadiringa n'abo b'otamanyi. Bw'amala okubakulamu amannyo, abamu ng'akuganya ng'obalabako, eno message eriko nannyiniyo. Nyina wenjagala okulaga, mpuliranga, nyina wenjagala okulaga mbuulire. Naye omwoyanga nti sooka oyogereko n'omuntu oyo akitegeere. Abalabe boolabyeko amannyo gaabwe temukyali. Katonda amazibba malamu. Ayagadde olabeko. Togwamu maanyi gwe kubaga nti bagenda kutta ku lwa saluuni, bagenda kutta ku lw'edduuka, bagenda kutta ku lw'omusajja, bagenda kutta ku lwa bali mu mboozi. Abagenda okutta tebasobola kukumanyisa. Abatakumanyisizza Katonda adiringa nabo. Abamaze okweyanjula ne bakulaga intentions zaabwe, gwe nyweza Mukama. Ayagadde olabeko alyoka akubenga olabako. Bayibuli egamba etya mu kitabo kya Deuteronomy chapter 28 verse 7. Ekyamateeka olwokubiri e Deuteronomy. Ekyamateeka olwokubiri essula 28 olunyiri olw'omusanvu. Ekyamateeka olwokubiri essula 28 olunyiri lwa musanvu. Deuteronomy chapter 28 verse 7. I want to appreciate the people that write notice when we are learning in this service. Thank you for putting down those verses. Deuteronomy chapter 28 verse 7. Ekyamateeka olwokubiri essula 28 olunyiri lwa musanvu. Mukama wangi, Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo. Ekintu tewo, it is the connection of the Holy Spirit. Tebalina babakubira maaso go nga tetobalabanga. Singa yali ayogera ku bali baakubanga totegedde, yandiga nti anakubiranga abalabe bo nga totegedde. Kino kiri so straight. Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo.
bakugolokokerako. Kigambo kya Luganda nnyo kino. Omwoyo Mutukuvu akimbikulidde. Waliwo abantu abagolokoka nga tebagenze kukola bye bateekwa kukola. Bakugolokokerako. They wake up every morning to antagonize, to sabotage, to disorganize. Every day they have one agenda. They have one program to work against you. No worries, my brother. No worries, my sister. God is going to punish them before you, before your eyes, and he's going to scatter them. Never baba ine kolagana nga bamala kutula mu lukiiko. Antulire nyiriri. Ekyamateeko olwokubiri essula 7. Ekyamateeko olwokubiri essula 28 onyirwa 7. Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abakugolokokerako bano mu kifo ky'ogolokoka okunywa cyayi bagolokokera ku ggwe. Mu kifo ky'ogolokoka okukola ebinaabazimba erinnya lwe basookerako nga tebalyogerako lwa bulungi. Abakugolokokerako nga bava n'emutulo ne bajjayo emmindi era ne badda ku linnya lyo. Instead of waking up for something positive, they wake up just to see your downfall. Bagolokoka ne banyokeze emmindi, bagolokoka ne bakola buli kintu kyonna. Gwe bagolokokerako tebalina agenda ndala. Bw'omalanga okubategeera webazenga Mukama. Kubanga waliwo baakubira eri ne wabawo baakwanjulira mu maaso go nga ayagala abakube ng'olabako. Mukama anaakubiranga mu maaso go, anaakubiranga. Kitegeeza tagenda kuba lumwamale. Anaakubiranga. This is a continuous promise of God to you, fighting for you for the rest of your life. Anaakubiranga. Njagala otunuleko emabega. Tunulako emabega mwennyinaze. Tunulako emabega muganda wange. Tunulako emabega wadde oli muvubuka muto naye olina Mukama by'akoledde. Waliwo abalabe baakuwonyeza. Waliwo embeera gy'akuggyeemu. Njogera n'abantu abalina obwongo obukola obutegeera. Soogera na bwana buto butamanyira kigenda mu maaso nga ne bekafirwa taata waako tikamanya. Ne bekafirwa mama waako tikamanya. Njogera ku bantu ng'okutegeera n'okumanya bimaze okujja gy'oli. Kasookedde otegeera n'omanya. Tolinaayo ddala bujulizi bw'oga nti Mukama wano ye yankolera. Ekyo kikuyamba obutatya mbeera gy'otunuulidde. Kubanga olina ekisuubizo ekitakoma. Anaakubiranga mu maaso go abalabe bo. Waliwo beeyakuba nga totegeera. Abooluganda tutandika okuba n'abalabe nga twakagwa mu mbuto. Toyinza kikiriza ne basobola okutulugunya nnyoko nga baagala afuna olubuto. Tazaala oyo mugobe, oyo tazaala, oyo ntazaala, oyo atazaala agende. Ne bakyuka bo be bamu ngo maama we afunye olubuto ne batandika okulwanagana n'olubuto. Kati agira akabuto tukole lutya? Yasoose ofuna olubuto. Y'omulaba bwe yeekoza. Maama omusajja we ng'alabye naye. Ye asitudde ki munda omwo? Maama abantu basitula naye ayina ekintu munda omwo. Abalala ne boogera nti mulimu ntumbi. Abalala ne boogera lubuto lwazimba buzimbi. Abalala ne boogera asitudde musota. Abalala ne boogera asitudde ekiwuka. Waliwo entalo ezibaawo nga wakatonya mu lubuto. Naye kubanga Bayibuli etugamba mu Yeremiya essula 1 onyiro 4 n'olwokutaano nti yatumanya nga tannatutonda mu mbuto. He cares. Nga twakayingira mu lubuto bwe pa Mukama n'atandikirawo entalo zo. Abaali bagamba mulimu kinaakani, mulimu kiki, manyanga ntumbi, no maama wo n'akuzaala. Otalo ne lutandikiraawo. Yazadde mwana ki? Bw'aba muwala era bayomba. Bw'aba mulenzi era bayomba. Nga gwe tolina ky'omanyi.
Katonda yatandika okulwaniranga wa Kalinnya mu lubuto. Olwaleero tagenda kuleka amagezi we gajjira Mukama alina byakkoledde. Alina ekisuubizo okubanga tasooka takoma tagwawo. Katonda abeera bumujjo leero n'emirembe gyonna. N'olwekyo Bayibuli kyeva egamba nti sanyukiranga Mukama. Zaburi 3:7 Psalms 37 verse 4. Delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart. Bw'olaba nga bakulumye nkimanyi tebisanyusa nnyo naye sanyukanga ogambe nti eyanwanira n'akubanga nkyali mu lubuto, eyanwanira n'akubanga nkyali muwere, eyanwanira n'akubanga nkyali myaka egy'obuto, eyanwanira gwendabyeko ng'awangula nenga nti awo tabadde nze abadde Katonda, noona nnumbye Mukama agenda munkubira. Nabe nabanga njogera n'omuntu omu gwe neetaaga olwaleero njagala okitegere nti wootuuse badde struggle. Katonda akkoledde era akusuubiza kati agenda kutandika okukola nga akikolako ng'okitegedde n'owa obujulizi obw'ekyo ky'otegeera. Ani kufa agamba Mukama tamukoledde ku mulembe gwa COVID? Bw'abanga tabadde Mukama kukukubira COVID wandimuwonya otya? Wandimuwonya otya COVID nga tabadde Katonda? Olowooza onaaba nnyo mu ngalo. Tutuuka we tutuuka nature netulemesa, amateeka gonna ne tugamenya. Taata n'akomawo ewaka oba maama n'akomawo ewaka oba baaba omuntu yenna owaka bw'akomawo temusobola kubeerawo nga mwejjeeko nga mwemazeeko eddembe muli ku masiki muli mu kukipinga distance biki. Eyo enkola sitaani gye yali aleese nti taata bw'aba ava eri oba maama omwana bw'anaaba adduka okumuyaayanira okumwaniriza amugobe egenda tonsemberera muzimu gwennyini ogwedde emirimu. Nkiddamu tonsemberera muzimu gwennyini ogwedde emirimu. Nabasomera ennyiriri ne mbagamba nti ennyiriri zitugamba tusembererenga Mukama naye anaatusembereranga. Semberera Mukama. Draw close to God and he will draw close to you. Kamba w'olunyiriri kubanga olumu tubeera n'abapya bangi. Bayibuli egamba mu kitabo kya Yakobo essula 4 onyiriro 8. The book of James chapter 4 verse 8 egamba bweti musembererenga Katonda naye anaabasembereranga mmwe. Full stop in the middle of the verse. Musembererenga Katonda, it is a comma. Naye anaabasembereranga mmwe full stop wadde onyiriru kyagenda maaso. Amakulu gaakyo ki? Tonsemberera ya Setaani. Kati ojja kubivvuuna okusinziira ku mutwe gwo bwe gukola. So omuntu awulira enjiri eno n'amagezi ge n'omwoyo gwe nga yawaddeyo eri Katonda tayinza gamba nti bujingo yayogedde nti tonsemberera ya Setaani nga alwana ne government police. Ffe tuli mu Bayibuli wakati. Setaani gw'otasemberera wantiisa. Katonda waakusemberera. Ne Katonda ow'omu nsi gwe tulabako ye muzadde waffe naye tumusemberera. Kizibu nnyo ogamba nti gwe olina wa byabulamu gwe minisita nti abaana bo bakwaniza obagobera eri. Tonsemberera eri devilish. James chapter 4 verse 8 musembererenga Katonda. Bwe buli kyakumekyo n'owuliranga Katonda taagala musemberera oliba mugeyeena. Naye anaabasembereranga mmwe munaabenga mu ngalo abalina ebibi era mutukuzenga emitima gyammwe mmwe abalina emmeeme ebbiri.
zine nyirindi zibulira kola naye tuzirabye abantu baganti bakabona naye nga balina emmeemezi biri ebiteeso byogamba nti abantu babere limited babere ensanvu mu church tebyali bya President Museveni byali biteeso by'abakabona abagamba nti bakkiriza Katonda naye nga balina emmeeme bbiri emmeeme emu ya Setaani endala babuzaabuzanga abali Katonda. His Excellency did not come out of the blue to say 70 people that there should be 70, not exceeding 70 in places of worship. It was the priest's suggestion. N'owulira kubanga yatugamba lwatu nti ab'obutale baguddewo, ab'omwakeedi baguddewo, ab'osalunizi baguddewo kubikwatagana n'amasinzizo kabuze Intelligence Council. Byagenda okuvayo nga byebyo bya nsanvu wadde nabo byabalema buli kanisa gy'oyingiramu kati oba buli siizo oba buli muzikiti gw'ogendamu tebaliyo nsanvu mangi nnyo times 10 or 20 naye nga bebeeterawo ekigambo balina emmeeme bbiri tebakkiriza Katonda awonya baagala gazalingiza kuŋŋaanya ssente. Okitegere kye ŋŋamba naye gwe nga gwayita mu mitawaana semberera Katonda naye anaakusemberera. Abadde Katonda era ye Katonda era alibeera Katonda yatuwonyeza singa si Mukama singa si kyayogera wano. Nyina abaana bangi wano abasoloti media bava mu bitundu nange byesimanyi bo basangwa ali bambadde masiki babajja ku mizindalo gino gye njogererako baba tebalina masiki nandiwonye ntya bo bandiwonye batya bw'ataba Katonda. Ani ayambye ku nkuŋŋaana zonna ze tulaba ku mawulire mu Uganda nga zaabaddemu nasiisi w'omuntu ani ayambye? Abadde Katonda. Takuyambye buyambi kuwona COVID agenda kuyamba akukubire buli kintu kyonna ekikutawaanya obeere n'eddembe ly'omubujjuvu bwalyo. Deuteronomy chapter 28 verse 7. Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abakugolokokerako abo bagolokoka mu kifo ky'okusenya ne batandikira ku ggwe, abo bagolokoka mu kifo ky'okunywa caayi ne batandikira ku ggwe, abo bagolokoka mu kifo ky'okukola ebinaabazimba ne bazimbulula bibyo, tebakweraliikiriza. Tewaliyo mu nsi muntu akulaakulanye olw'okwononera abalala. Noonya ekigambo mu Luzungu kikyambuze ne gwe wandiikawo ekikyo. I have never seen a successful traitor. I have never seen a successful betrayer. I have never seen a successful destroyer. Nebibi byabyo benyini byabi bakanga bwaba musiwa abantu era buli kaseera agugumuka. Total success brings joy. Mukama anaakubiranga mu maaso g'abalabe babakugolokokerako, banaafulumanga okukutabala mu kkubo limu ne baddukanga mu maaso go mu makubo 7 wangi, banaafulumanga okukutabala mu kkubo limu ne baddukanga mu maaso go mu makubo 7. Katonda ng'amaze okukola ekyo, olw'omunaana Mukama anaalagiranga, si kwegayirira, si kuteesanga. Mukama anaalagiranga omukisa okuba ku ggwe mu mawanika go ne mu byonna by'oteekako omukono, ne mu byonna by'oteekako omukono gwo, era anaakuweeranga omukisa mu nsi
mukama katonda ojakuwa newankubadde nga service eno esinzira mu Uganda wano ku kitebe kya Salt Media ekikulu mu Lubaga Lungujja omukisa guvano ne gubune eggwanga ne gutuuka mu nsi mukama gyakugambye okubeeramu tolina wooli ng'oliwo accidentally katonda akumpeera omukisa kwata ebintu byokwata essimu zo kwata malepasi zo kwata waleti zo kwata CV zo kwata empapula zo kwata proposal zo kwata cheke katonda ndaga abantu abalina cheke ze babasasudde ezitanayitamu zikwata oziteeke maaso ga mukama katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mu linnya lisinga amanya gonna erya mukama ffe Yesu ndeeta abantu bano maaso g'omukama abakutte ebisumuluzo by'ebidduka abakutte ebisumuluzo by'amaduuka abakutte ebiwandiiko n'ebipapula ebya buli ngeri ababadde baweddemu amaanyi mukama ffe Yesu yakusaba n'aga nti nga gwe bw'oyagala bwe kiba kikolebwa Bayibuli egamba n'omuweereza malayika n'amussaamu amaanyi nangirya buli omu mukama afune malayika amussaamu amaanyi sizoni eno tugiyitemu ate tugere mu sizoni eddako wabeerewo obujulizi mukama kwabo bonna abali mu Uganda n'abali ebweru wa Uganda amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutuufu geegatte nabo mbasabira omukisa ogw'ekiro mbasabira omukisa ogw'ammambya ng'esala mbasabira omukisa ogw'okumakya ddala nga butadde mbasabira omukisa nga mufuluma mbasabira omukisa nga muyingidde gye mukolera mu bibuga ne mu byalo ne mu mawanga mbasabira okulaba omukisa buli kye mussaako emikono kiraba omukisa kubanga kisuubizo kya Katonda mbasabira omukisa ogw'omu breakfast ogw'omu break time ogw'omu lunch time ogw'omu afternoon ogw'omu evening mbasabira okunyuka n'omukisa ne mutambula nagwo essaawa 24 mbasabira omukisa gwa Katonda wabeerewo obujulizi mu linnya lya mukama ffe Yesu Katonda yeegulumize abaggulirewo enzigi mu linnya lya mukama ffe Yesu nangirya ekisa kya Katonda kyegatte nammwe alwane n'abo abalwana naffe awakana n'abo abawakana naffe buli ekyandi ekiyise mu kkubo lyo okulemesa sizoni kife mu linnya lya mukama ffe Yesu kirangidde ng'omusajja wa Katonda ng'okyawanisa ebintu byo oteekwa buteekwa okuba n'amafuta funayo akacupa aka olive oil akatonda bwe tuba tusaba okaweeyo savisi bw'eggwanga weesiga ku mafuta Bayibuli egamba temuganyanga mitwe gyammwe ekkalako mafuta Bayibuli eraga nti amafuta agakutula ebikoligo omulaba etawumula ne mukama agambye nti anaakubiranga mu maaso gaffe continuously naawe olina okuba continuously anointed amafuta nga waayo eri mukama ngasabira Katonda agakozese wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu buli akutte ekiba amafuta abali wano n'abali mu diaspora Katonda akozesa amafuta gammwe ng'ogakutte mbibatu byo tewabanga endwadde embi oba obwavu ebikwata ng'ogasiise ku bwenyi bwo tuwabanga akumma oba akuggalira mu linnya lya mukama ffe Yesu abaana bonna abasoma abasigala ewaka amafuta gababune era gabawa obuwanguzi abasuubuzi n'abali mu ofiisi okuva waggulu eri Katonda akole ebyekisa mu mafuta ne mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu akulwanire abalabe boolabyeko bakuviremu obujulizi obukwatikako obumwa bw'abalabe mukama buggale mu linnya lya mukama ffe Yesu kitange bangamba nti bugingo tolekangayo saala nga tosabidde bantu favor kyenva mbasabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies, none of our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. Kusabira omukisa okuva mu nsonda zonna okuva ebuvanjuba okuva mu maserengeta okuva ebugwanjuba ogw'omu mambuka omukisa ogw'omu masekati gukuŋŋaanire ku bulamu bwo omukisa oguva eri Katonda kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu gutoole mu linnya lya mukama ffe Yesu kitange wangamba nti bugingo tolekangayo saala nga tosabire bantu feva mukama gye basabidde wangamba nti bugingo bonna boosaba nabo ndibafuula akalango nsaba Katonda akufuula akalango oba olowooza nti mukama alina bye yakukoledde nsaba akukolera ofuuke billboard ye n'abalogo bakutunulengako bagambe nti oyo mukama yamukolera mu mwesonyiwe Katonda akukolera akufuula akalango
kumakya mutuntu n'akawungeezi Katonda kukolerera kufuula akalango mu linnya lya Mukama Yesu kitwale ekyo in the mighty name of Jesus. I call that a service. Mukama abawo omukisa mbategeeza nti olw'okutandwa wiiki eno abasumba beetegese neetegese omusumba Edward Kaisi yeetegese musumba Kasai yeetegese musumba Victor Francis Mutawe yeetegese tweteeseteese ate okusitukira mu maanyi night prayer egenda kubeera mu studios zaffe Salt FM Salt TV nolwekyo kiteeke mu programu y'olwakutandwa wiiki eno okuva ku ssaawa 4 ez'ekiro okeesa obudde Katonda agenda tukola bulungi tuteekwa okunyiga n'akatono akakyakutte okulemesa independence yo nako kakute mu linnya lya Yesu okola ebitambula Mukama abampera omukisa musigale ku Salt.